ono msajja wa NBS yasibidde mukazi we wabweru n'asulayo wabweru. Video njisanze nga nakazi okukaye ng'omukazi yabinyumya. Mbu bwe yagenze ku chachi omusajja n'akomawo n'asibawo ennyumba, ono agenze okukomawo ewaka ng'omusajja mwali n'agaana omuggulira era era asula wabweru. Bakyala ndi mukyala naye bakyala mmu abalokole abakeera ku chachi abeeyita abalokole mukisusa ne mubeerayo ne morning glory gwe n'okeera n'ogenda ne mubeera ne simanya ani lunch hour n'ogenda ne mubeera ne evening glory n'ogenda ne mubeera simanya ne overnight n'ogenda. Ei! Olunaku gwe olumalako weetooloola mu chachi n'emirimu gye waka ne gikulema okukola. Munnange bw'avudde ku ekyo eky'okumusibira ennyumba tatandise gikoona. Akoonye ennyumba n'ennyondo omusajja n'afubutukayo. Bantu mmwe si byangu naye bwengeza okulaba ono omusajja abadde mugumiikiriza singa abadde musajja mulala. Abadde ajja muyisaamu nga bamutwale mu ddwaliro. Kubawa oba ogamba nti no mwazimba ennyumba oba wagizimba si ya musajja. Tosobola kukoona nnyumba bw'otyo nga gwe wagizimba maama. Ennyumba nga tezimbika. Ho! Maama nnyabe ennyumba nga tezimbika baana mmwe. Gwe ng'ogiddako ng'ogikongobola bw'otyo.